we open the doors to a world of endless possibilities, where every day brings new opportunities to learn and grow. Our passionate teachers spark curiosity, guiding students to think, explore, and excel in every subject. From hands-on experiments, we make learning come alive. Friendships are built in every corner of our school, where teamwork and collaboration are at the heart of every experience. We encourage students to explore their talents like music, dance, and drama, football, volleyball, netball, basketball, and chess, so that they shine in ways they never thought. We empower students to build confidence, express themselves, and become the leaders of tomorrow. At Kwagalakwi Day and Boarding Primary School, we're not just preparing children for today, we're helping them shape the future. Start your child's adventure at Kwagalakwi Day and Boarding Primary School, where learning is an exciting journey filled with endless possibilities. Join Kwagalakwi Primary School. Enroll now. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Abakulembeze b'ekibiina kya NUP mu disitulikiti gw'eta Mukono balabudde poliisi okuleka bwe bakulako effujjo nga bano balumba ofiisi zaabwe ezisangibwa Kavule Mukono ne bazinagulula ebintu byonna ebikozesebwa mu ofiisi eyo nga bagamba kano akaseera nabo beekuttekutte balabe nga bazzaamu ebintu ebyo wabula ne balabira poliisi obutaddamu bakolako effujjo nga banyagulula ofiisi zaabwe. Osinza ku Robert Peter Kabanda omu ku bakulembeze ba NUP mu kitundu kya Gweta Mukono agamba kano akaseera nabo basazeewo okulaba nga bazzaamu ebintu byonna okuli entebe okutuulibwa n'emmeeza ze bakozesa mu ofiisi ezo okulaba nga beeteekera akalulu akagenda okuddako 226 ne balabula poliisi okulaba nga tebaddamu kulumba kitebe kyabwe ne banyugulula ebintu byonna ne bagamba ekifo kino ofiisi bakoleramu emirimu gya kibiina tebakoleramu bintu bimenya amateeka. Ne wanene Kampala mwalabye Kavule era bazze ne batwala enkola eyo bwetyo yatwala ebintu byaffe naffe tugamba bwe batwala natulenga tukolebera nga tukola ki batuzaawo ne bwe baleese katusabe maama nsiko byotuwadde ne kubitwala naye balabitwala era katuleeta ebiona kubanga ffe twakkiriza tulina kukolera mu bugubi tokyalina gye tokyagala tokyawaaba era ne kukitebereza mwakira gwalabyeko nga sekutati yaloopye bwe mwalabyeko nga Kyagulanyi yaloopyeko nti batuta ebintu tetukyaloopa kubanga poliisi eya Uganda yetukulemberamu okukuba emiggo kakati atera yebakulu kakati tumala biseera byakyogenda okuloopa ffe tukola bukozi bitulooza nti bigenda kutuyamba mu kaseera ako bajja ne batwala ate nga tonya ebirala twakkiriza okubonabona ku lw'ensi eno Uganda. Tusaba gavumenti ya Museveni ebintu bino byezze tutwalako mu mbeera eno ey'effugabbi era ey'effujjo n'okutulumya. Tusaba ekisooka etusaasira erekera okukuba emiggo erekera okusiba abantu ate era ete n'abaana abasibiddwa nga tebalina misango bakkirize nti bino bya bufuzi ffenna tulina okubeera nga tuli mu kiseera kyekiremu nga tusamba era tusaba bino bye tuleese Honorable Nsiko byatuwadde n'abalabe bali mu kutuwa batuyambe baleme kubitutwalako waakiri batusaasire tumale okuva mu kalulu kano baloke babitwala n'ekisaawe bweru. Abantu b'enaale tubasaba babimulekerawo okubba ebintu byaffe kati olwaliro tufunye ebituweereddwawo Honorable Nsiko ono ebikatuwadde ekirungi abitaddeko ne maaka naye tubasaba mulekerawo okubba ebintu byaffe abantu b'enaale mubanganya ofiisi zaffe zino ne babba buli kintu kyonna kyonna ekirimu tosobola genda ku poliisi n'obaloopa naye tubasaba bino bo byabba byesonyiwe bafune ku nsonyi baleme okujjanga wano okutwogererako ebintu mbajja wano bagamba banoonya bukofiira mu bwe twambala obumyufu naye bamaliriza entebe bazitutte entebe bazaasiza buli kitaliiko kirambe bakyasa kati olwo olabawo bino ebiriko ebirambe bino byokka byebalekawo bajja muno ne bayuza ebifaananyi byaffe byonna ne babiyuzaako so tubasaba bino byo babyesonyiwe bajja kiro ne bamenya ne bayingira ne batwala. Kabanda agamba ekibiina kya NUP kiwanise mu mateeka babula beewuunya poliisi engeri gye bakolako effujjo n'agamba bino era babisuubira okuba nga poliisi ezeeti yeekuba mu mutima nga buli kaseera egenda ekwata abawagizi baabwe era nga kekano akaseera nabo beekube mu mutima balabe nga baleka ekibiina kino nayo kikola emirimu gyakyo nga bwe kyawanisibwa mu mateeka. Bafudde mulamu bw'ensi
tuba tujja muno mukono abantu babatomedde abamu babakubye abamu babuzizaawo abalala bali mu makomera naye tekigenda kutujja ku mulamwa ffe tugamba nti bannayuganda abavuddeyo okulwanirira ensi yaabwe bino byonna twabisuubira era in fact twalibadde nga twewenye ekyaliba kitutiisa nnyo kwekubanga gavumenti ya Mwami Museveni eno nga tetukubye emiggo nga tetusse nga tetusibye nga tetubuzizaawo ebyo byalibadde byetweraliikiriza naye kati byeri mu kukola ekolera ddala ebintu byetusuubira okukola era ffe tugisanyukira busanyukizi nti yeebale nnyo okukola ebyo naye tulowooza nti nno ne bannansi balaba era yensonga lwaki ffe tugambe tugenda kusigala nga tusaba akalulu ak'emirembe n'obwenkanya bo nga bakola effujjo abantu ekiseera kijja kutuuka era beetamwe ng'ensi ziddawo zirabye nga abantu batuka ne beetamwa ne bagamba ekimala kimala obadde olaba nga tutuuse ku kiseera nga kakati ow'emmundu akutta omuggo ateekayo emmundu n'omuggo n'akuba naye ng'akuba omuntu atalina wadde n'akacupa k'amazzi mu ngalo ebyo ne byonna tugamba tugenda siga nga tuli bakkakkamu okulaga ekifaananyi kirungi kubanga ffe ekibiina ekirabibwako mu ggwanga muno ate true opposition era true government erina okubeera mu bukulembeze era ffe abaawangula obukulembeze naye ate Mwami Museveni n'abuwangamyako tugenda kusirisa tugenda kusinga tukola ebyo ebisobola okutuleetera obukulembeze obw'emirembe obw'obwenkanya mu nsi eno Uganda libadde bweti era bibadde ngawo tubadde nga tuuza abantu baffe nga tubatuuza ku ntebe naye abakulu bajja ne bazinona ekisaani ne baddamu ne bamenya nga wayiseewo afuta kajawano lwaki okulaba ku mirimu okulaba ku ofiisi n'agisanga mu mbeera eyali tesanyusa okulaba okwebaawo nyaba tuli basanyufu etwakalabako tenazo entebe zino wamu n'emmeeza ebeereddwayo munnakibiina kya NUP Fatina Nsiko ono agamba yasazeewo okulaba nga zo ofiisi ziddamu okubeera n'entebe ez'omulembe ezigenda okuyambako abawagizi wamu n'abakozi b'ekibiina kino mu disitulikiti y'e Mukono okuba nga bakolera mu kifo ekyeregaza n'agamba era nno agenda okufuba okulaba nga ayambako ne ku bammemba abo bonna bafunye obuzibu nga batuguzibwa ebyokwerinda okulaba nabo babeera mu mbeera eyeeyagaza wamu ne famire zaabwe. Ensonga ey'okuba nga abaana batukubira kampeyini bafuna okusomozebwa kuba ffenna tukimanyikana akalulu ke tulimu nti kakufa na kubona okusibwa abafunye ebisago kati ne tuba nga bwe tumala ffe okufuna ebyaffe tukyuka ate ne tufuuka nti ate tetukyali kyekimu nga bwe so wano mu okunoonya akalulu tuba tutambula kimu nabo kati ne tusanga nti abaana kati nga wali ku Nama constituency abaana 40 baasibwa naye tebayambibwa balekebwayo makomera so nga ebyo byebimu ku maloboozi ge tuba twetaaga ne tutema empenda buti abaana bano gye bavuddeyo mu makomera gye baba basibiddwa n'obutenkanya obubeera bubateereddwako ne tulaba nga tubayamba ne basobola okuba nga bakola ki ne bava mu makomera okusomozebwa okuba kubolekeddwako mu bulamu bwabwe kuba balina abaana balina abakyala balina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo. Ng'omukutu guno tujja kugenda mu maaso okutuusaako ebyo byonna ebigenda okugenda mu maaso mu bitundu bino ebya Greater Mukono ddala mu biina ebyobufuzi eby'enjawulo osobole okumanya ani omutuufu oba oyo gwe n'oyagala okulonda nga buli kibiina kyonna tujja kuba nga tukutuusaako embeera wamu n'ebintu byonna bye bakola mu nkambi zaabwe.